Kale, nkulamisa nnyo webali nnyo tugoberera nze wasoma oli otya, webali jo kuwasaganya, nga bulijjo ku Trust Media ne ku waso MI YouTube channel. Ekisooka, njagala okubajjukiza nti passport zaabwe bagenda zookya. Bino ekiwandiiko kyavudde mu Ministry of Internal Affairs, ekitongole ekikwasaganya okufulumya passport z'Abannayuganda bonna gye bawangaalira. Ne batugamba nti balina passport emitwalo esatu. Passport ezo emitwalo esatu mwazikola temwazikimayo. Era ne batugamba nti passport zaabwe bagenda zookya. Bwoba wakola passport yo nga tewagiggyayo. Oba ng'olina Muganda ogw'omanyi yakola passport nga teyagenda kugiggyayo. Ye sawa. Passport yo kasita eweza omwaka nga tevudde ku Internal Affairs. Bagenda kugidismantolinga. Oddemu ogule endala. Bagambye nti buli lunaku bakola passport 13 kitegeeza. Mu mwezi gumu. Anyway, bala mu wiiki emu yokka ennaku 5. Babera balina passport omutwalo gumu n'ekitundu. Roughly omwezi bakola passport emitwalo 6. Kati bwangamba nti passport emitwalo 3 baziina temuzikimangayo. Awo waliwo obuzibu. Sibali lwaki twewandiisa nnyo ate nga tukyamayo passport zino. Naye nga tokwewandiisa kikulu era mbakubiriza funa passport obeere citizen yawedde. Passport ojja kujeetaga mu bintu bingi, ojja kujeetaga mu kutambula engendo zo. Passport esokuyambako wano bibiri notina tolina ID passport egira ekolawo. Passport bujja kukyanga olina omukisa. Nalabye abaana nga muyayanira diru ya Qatar World Cup naye nga temulina passport, ekyo kyaleese obuzibu. Ng'oli agamba ŋŋende ndeka ŋŋende naye nga passport yemujjamu. So mbakubiriza amanyiwo okugijja genda ogigyewo, atamanyi wakujja passport eyo jangu nkubira essimu tujja kuyambako ofune passport mu bwangu. Benzikoleddeko mu kitegede, benzikolera bulijjo passport muziwulira, betuyambako okuzifuna. So tubayambako okufiringa forms ezo biki abasinga tebitegeera obutali musango kubanga temuyambiddwa nnyo okusomesebwa, naye mujja kujja ofune passport. Anytime bw'oba ne passport yo travel okusanga diweja ebintu byekata byazzenga bya almost bwerere, naye nga omuntu talina passport nga yemujjamu. Bangi mwagadde okugenda e Saudi ne temulina passport, so funa passport. Twala obudde bw'onoonya passport wakuwona ku tugikufunire, tukuyambe ogifune. Tujja kusomesa butya bw'ogifuna, bitegeere. Oba kitegeera bulungi nnyo. Kati so n'olwekyo, gavumenti yagambye passport zammwe bagenda kuzoonoona. Buli alina passport nga togiggyangayo, ng'omanyi nti muganda yeewandiisa n'atali kimayo passport, mugamba agenda kimayo passport ye. Passport yo kasiteweza omwaka katugambe leero mmeka nti 21 June n'ogisasula. 21 June 22 n'ogenda paka 2023 nga togiyo passport yo June, bajja kujoonoona. So katubeera wandisi zaaki kwasi zaweereereza sente. Lwaki osasula sente z'ofuna passport n'otafaayo? Anyway, so ebyo ebibuzo biri wakati waguze passport naawe akola passport, lwaki abantu bitandika nnyo okwewandiisa? Ate okuzikimayo ne zibeera nti kibeera nti kiri a bit low, tebafaayo nnyo kuzinoona. So n'olwekyo aba passport, take your time, go and pick your passport, ebintu bitambule. Kati nyongera okubajjukiza nti ate bw'omala okufuna passport ojja ofuna omulimu. Bamakanika bano bankanika motoka, manual, automatic, nkanika yingini, nkola amasanyalaze ga motoka, nkanika air conditioner, kugala jijiye nkolera nkola nze nkanika pump. Abaana basomye wiring, abaana basomye okukanika zingini, abaana basomye okukola ebintu mipiira gikyusa wane Kampala institutes nyingi nyezi zenga zisomesa abaana okukanika, naye garaji tezimala. Omwana asoma n'abeera ku garaji ng'akolera bwereere, omwana asoma n'abeera gyali yonna ku garaji nga tewali mulimu. Jangu nkubira essimu, essimu yange eri ku screen yawo 0755 10 5 6 5 5. Ewala kabonero kange osobola okubanga ofuna omulimu gw'obwa makanika ennaku ogenda ogigobe ngukize kikwatagana ne mekaniki kasoba ng'okitegeera. Obwo jangu myaka 38, myaka 4, myaka 37 kudda wansi mpaka ku myaka nga 2 mugumu oba 2 jangu olabike nti tulabe kiddako ojja funa omulimu ekatale. Ebintu bitambule bulungi nnyo. So n'olwekyo mbuli kisa nonyo omulimu wano.
ngoyagala omulimu ebweru gwenkubira essimu omulimu ojja gufuna. Wadde ng'oyisedde amakubo matuufu. Oba kitegedde bulungi nnyo. So n'olwekyo mu nsi ez'enjawulo simanya nze njagala bwa kadaama made. Bw'oyo obwagala ojja bufunawo. Okitegedde oyagala ba cleaner e Saudi ojja bufuna. Oyagala ba caretaker e Saudi ojja bufuna. Oyagala genda nga cleaner Dubai Abu Dhabi ojja bufuna. Security ojja bufuna. Owekitegeera e Katari emirimu mujja kugifuna wegiri. Jangu kubira essimu jangu ku office registeringa nange osobole okubanga oyita mukuba ettuufu ofune kampani egenda okutwala. Olabike nti ebintu bitambula nga buno oba obyetaaze. So n'olwekyo mbajjukiza passports zammwe bagenda kuzookya. Bino bina tubyogera naye go pick your passport as long as wagikola togirekaayo. Kiringa ku ndagamuntu mwewandiise ndagamuntu temwazifuna. Naye oluusi n'abantu basaasiramu kkooti abantu. Protokali yao mungi. Omuntu addawo n'alinda passport nga tagira. Natuka nagwamu amaanyi. Naye kanda bakola passport mugonzeemu ku bulamu. Passport zibe nga teziriwayo nnyo. Omuntu akole passport abe nga akyalina feeling egifuna. Naye omuntu passport egenda n'erwayo n'amala ebbanga. Passport egenda ofuluma nga yali agenda e Bulaaya yakyusa dda. Yafuna omulimu kiyemba atunga magomesi na makanzu. Kale na omuloza banakimayo awo appetite ebyefudde nga abyesonyiwa ng'alina te lwaliddamu. Afuna ekyoloza ekitambula ekigenda ebweru. Nyongera okubajjukiza mwe bakapenta abakola aluminium abookya enzigi madinisa emiruka gyonna gy'abano abantu abasomyeko ng'olina ekintu ky'omukono kyewategeera kyangu emirimu gyammwe gye giri 6 months contract naye kyatambula tennaggwako ekyabulako ennaku zo nga 9 kuba essimu jyangu osobole okubanga ate ebintu ebikwasaganya ebintu bitambule nga buno oba obyetaaze. So n'olwekyo mu department ez'enjawulo jyangu ofuna omulimu. Abawala bangi muginoonya gikyagaanye Qatar, Dubai Abu Dhabi, Kuwait, Saudi Arabia emirimu egirimu ez'ensi ez'enjawulo gyono obafokasinzeko. So n'olwekyo naye passport ze bagenda zookya ekyo kibajjukiza kikulu nnyo. Kibi nnyo kubanga omusajja agamba alina passport emitwalo 3 eziri unclaimed. Singa nkuwulira sente eziri awo mama nyabo. Singa nkuwulira ziri sente mmeka eziri awo zimwateeka obubumbi bwa sente bwe basawo obwakitegeera. Passport emitwalo 3 ng'omanyi sente mmeka zimwateekayo ne mutaziclaimingira. So n'olwekyo gamba muno agambe munne mubuuze passport wagiggyayo ekyo kintu kitambule musobole okubanga ensonga muzikwasaganya. Kale nno mubeere bulungi naye nga abanoonya emirimu you call me emirimu gyammwe weekiri nze wasemadde.